Nze abantu abajja buli muntu yasasula nkulayirira mulilla nga mukama ye mubeezi mukama okunzijako ekitole kiyamba nakitwala obukunzita nefa mu nsenkya tetwagabira abantu tiketi okujjako ababe mu famire oba abe mundono mumanyi oli mukola naye naye ngogamba mutukwate tiketi mutwaleko enansa nobwakisa kuwaibwemba nakikola nsaba ganzije mu musene. That is my network. And that is my network. Okubeera nga ndine Prime Minister, Saba Minister, najja ne ba Minister be ku show y'omwana yava ku street. Nze nafirwa muganda wange Imande. President w'eggwanga yaweereza obubaka bwa biliyoni era n'okusaasi. President Mande gwe nkugamba yakoma mu P1. Mande yakoma mu P1. Emirimu gya Mande yatandika alima n'alima akabibi ne bamuwa ekyokulya. Bwe yavaawo n'afuna walunda obute ne bamuwangayo kasente. Bwe yavaawo Mande n'atandika okusindika eggaali y'amatooke. Bwe yavaawo n'avuga booda byejjogera bannamasaka babimanyi. Mande yalifuwa Walinnya nnyo Masaka naddala okufuukola ndi awo wonna awo bonna bamumanyi. Yali Walinnya nnyo ne Bwala ng'asindika matooke. Owa booda asindika amatooke. People are not drop out. President embeera endala namanyi mumanyi. Saagala nnyo okwogera ku bantu nakuyingira mu details za politics kuba yantama naye ali mu kumalawo nsi yaffe naffe tulowooza tukoolera tutwala nsi mu maaso naye nga tuli mu kuginyima. Nze sikeerangako ku makya ne ŋŋamba nti gundi oye sikeerangako ku makya ne ŋŋamba nti birondinga ku kibiina bwe kiti wamuki tosobola kuŋŋaana kolagana na muntu olw'okuba alina kala gy'ayambala. Tomanyi gye tuvudde na muntu oyo. Tomanyi nti nze nnyina birifuzi zange I can agree to disagree. Yes. Yeah. Tisikwatagana nawe mu ndowooza eyo naye oli muganda wange. Nze naawe bw'oli w'eggulu nze ndi weerira oba oli w'eggulu ndi w'e Masaka but we are still brothers in the name of God. Era oli muganda wange olw'ensi yaffe tuva mu nsi eno bava mu kontinenti yakuba. Siyinza gamba mbu kankutta oveeyo okuboganya okkiriziganya nange kiba kitegeeza nti ofuuse bali abantu abateekanyiza musaalaba n'agomerera. Mugende mu maaso n'okugomerera abantu ku misaalaba n'okubasalira emisaala ekiribaviiramu Mukama semenensaba Mukama Masasi banze nabasonyiwa era mbasonyiwa era buli muntu abadde alwanyisa yange nkusonyiye kuba sikeerangako ku makya kugamba kutokola kino oba kiri. Nze buli muntu muwa freedom y'okukola kyayagala kubanga you deserve it. You are given rights from God. Who am I to stop you from doing what you want? Niyo omuntu gwe sigambyeko nti tokola kino gwe nojja n'oŋŋamba gwe tokola kino gwani muwaliyo. Mugende mu maaso n'emirimu gyammwe naffe tugende mu maaso n'egyaffe. Saba mikwano gyange mumusabire nnyo kubanga embeera mwempesebwa si nnungi. Ebigambo bye mulaba ku intaneti eyo tebikoma eyo. Waliwo n'abasasulwa nti bw'omusanga mu kafundo oyinza omuyisaamu ekiso nabo gye bali. Muyinza owulira amasasi nga gabwatuse, muyinza owulira nti bawunsa yamusitudde n'amukuba ku ttaka mu bbaala, muyinza owulira nti emmotoka yabisa omupiira, muyinza owulira kina kino olw'abantu abo. Musabire kubanga olutalo olunene naye Mukama bw'atyo bwe yasalawo andeete ku leve eno nsobole okubaako byentereeza era ne bwe naaba ngenze nja kugenda nga omulimu gwa Mukama ngutuukiriza ate abalala balitandikira. Munansonyi okwogera ebigambo bino naye nsazeewo byogere nga ndi mulamu kuba okusinziira mu mbeera mwempita tomanyi oba neolwenkya nyinza oduyitamu. The only time I have to use is this. Njogera ebigambo bino bisigale ku butambi buno
naye nga mbaagala nnyo, ndi musanyufu nnyo. Mwebale kumpagira, mwebale kwagala nsi yammwe ne mujawula, mwebale kwawula music ku byobufuzi ne mumanya nti omuyimbi abe muyimbi noono abe ki. Nze sisobola gaana kuyimbira mukwano gwange nabbanja nga neetaaga akuŋŋanyiza abantu be, ambeereddewo mu bintu bingi. Nali Ivory Coast nga buli nnaku spending esente nga mmeka, nina okukuuma erinnya, nina okwekweka, nina okukola biki nga sente zifuluma. Pulezidenti n'antaasa n'abaako kasindika akatonotono kandabirire nga ndi mu mbeera egenda okufaawo. Osanga nandituze, osanga nandifunye obuzibu lwaleero nakomyewo n'enkolasyo n'emisalo na Uganda. Kati omuntu oyo ayankolera ekintu bwekityo ndibasindika n'ennyonyi ennone nkeera ntya nemuvuma. Lwaki oŋŋamba muvume nga ye yantaasa? Muvuma ntya muntu yambeererawo mubeera bwekyo? Omwana otyo okolagana n'omuntu mwe bwemba mukompitinga byammwe mukompitinge, mugende mu maaso, tewali buzibu. Nawe bw'oba olina emikolo gyo gy'okuŋŋaanyiza ng'onneetaaga mpita kusanyusiza abantu bo. Naye don't be a colonizer. Otandika okukwata abantu bebakomenti bagayo olina okukola kino, olina okukola kino, otakikola tojja kukola kino. There is a difference between job and that. My job is music, nze ndi muyimbi, ndi musanyusa. Muyita mukuŋŋaanya abantu bammwe mu mikolo ne tubayimbira, ne mukuŋŋaanya abantu bammwe wali ne tubasanyusa, tetuli basanyusa, mutuleke tusanyuse. There is a difference between music and politics. I will associate with everyone okuva mu ngeri yaabwe gye babiriivingiramu ne gye balaba ensi. I will deal with everyone. Nze siri musosoze era sirikira nkya kusosola. Ekyo nakisaba Mukama ne mugamba nsaba omutaasa obusosoze abantu balabe kyenkanyi nga bw'obalaba baguwa okwogera because tetwagala Kenzo abeere depressed. Tetwagala abeere depressed. So tumukkiriza okwogera era tetumukkiriza kuteeka plasita ku mimwa gye. He will speak era ajja kwogera. Kenzo is above 18 years of age. Is a Ugandan akkirizibwa okwogera ekimuli ku mutima n'ekyo ky'abaawulira. Kenzo tavuma, tatyoboola, tawemula, tayengeza. So, ngenda kutwala omukisa guno okufulayo bannamawulire. Nsaba obala akakisa kano okwebaza abayimbi. Abayimbi sima ebbanja lye bankozesa baliyinza kulibayiza. Neyanza nnyo abayimbi omulimu gwe mwakoze, olutalo lwe mwalwanye kandi babulire. Olutalo lwe mwalwanye mwabadde mukwata abantu okubalaga nti waliwo enjawulo wakati wa politics ne industry ya music. Mwebale kulwanirira mulimu gwammwe, mugende mu maaso tulwanirire omulimu gwaffe Mukama gwe yatuwa. Ffe tetuli babazi, tetuli baki, tuli bayimbi, bwe tujja ekyokulya era abaana baffe tebagenda okuyimbirira okubeera mu nsi eno. Mulwanirire omulimu gwammwe ate temusosola mu bantu, muyimbire buli muntu n'enzikiriza zaabwe. Omulimu gwaffe kusanyusa bannayuganda. Mukama kyokola gatuwa amaloboozi gano tusanyuse abantu be. Mwebale kulwana. Simakyenyeza kubasasula, simakyenyeza kubaddiza. Abantu bana Kenzo yakubye kololo. Kenzo w'amaanyi nnyo, amaanyi gaffe ffenna. That was a collective of unity.